Oli ku lifestyle webale nyo kwango tugoberera nze waso Emmanuel mujye bale kujye mukwasaganya e nate twa tu comedy ne byensinga bitambula byensisi byangu amanya ze waso Emmanuel tubebaza nnyo mwenna abageza kubanga mutu waddo byambi no kusupportinga bana Uganda bannaffe abali mu mbeera embi mukola omulimu gw'amaanyi akatono kobotodde kakyusa obulamu bw'omuntu kinene nnyo nnyo okusinga ne bwoba okirowooza mwenna mbebaziza nnyo buli omu gy'osinziira okubanga otukwatirako nitwongere okubanga tukyusa obulamu bw'abannayuganda tuyinza obutabamalayo ne byetukozeeko obulamu bwabukyusa era obukoze kinene nnyo ku 0750 14 88 16 Murushid Segawa, Sako Nezilo, Savana Mana Chilana Munya, Savum Cheda Mutan, Koita, Novango, Sokus of Yandu, Edimuna Uganda, Abataina. Nakati Wendy Wano, Nemo Vitun Wan, went to Kide, Okubako, family agent to come, Okuraba Tembe Jabanga, the Mutali Nunja, the Nakatuno, the Nandega to Gamanekunamwe, Jebadeko. Did you call it decided? The decided, the Jiganian or Jideka. Omukama Yanga, being calling you call. Okay. Amanyago Guan. Rosemary, Rosemary, Rosemary. Oh, okay. The man was Emmanuel. When it is a long and hanging, it never saw Emmanuel. It is a new Tavanu. Okay, Kakati, ma. Ah, Pechin de Sono, Kumanyan Bena Mori. Never gained a mass. Oh, you name your chemical. Kagamunan. When you name Kagamunan. Put it in the Magoba. A Jijo Jack Waco in a Magoba. Jack Waco. Oh, Mammy, ye, Adua. Mammy, I didn't know how you were. Wamia came. Chenda Mavis. Oh, Mammy, Wamia Chenda Mavis. A chainza. That I'm going to work your phone for a moment. Waka Tikaka Satana Tana kati mubufu engejo ngameti toina chemukola olokati obera wotya omukama ya manya wabera wapi yamba yotya munge chukuje chukati chituta wanya kasokenzi doka nokucho mwami omwami we mbaze bazemu myaka jonka gamuna nakuchenda mwebili je myaka nga 13 we mamba ze bubi jiliyawa wabili mukwasa niti mwasa Ova kucho kufumbirwa omusajja akusinga emyaka 3. Kada tuzizo katonombia chifu kamulira amukata. Kakati omwami oyo. Mm. Tata wangu yamulaba. Ninga tenze. Nali nina gwensobulo kola chikubera naye. Ni tata wange na agama netta. Nguwa dujo. Nisalawo ugondirani. Tata wo. Tata wangu wanga. Oh, bamukulabira bulabisi ku myaka jedda. Kati omwami ono awontegeddo bamukulabira bulabisi neyali kyemisa ni musobodo kumagana paka ya mubaddeo mumwami ono muzaddemu abaana bameka amuzaddemu abaana naye omu yafa muntuma ebyo y'omwaka nandikira abaana munaana wazaala abaana 10 mumwami owe 10 yakafa ngakitalo kakati kitegeza abaana mwenda we bali obulamu bubadde butya ku baana abekkumi wazaala era tuyise mu biseera bwe bityo tugamba obwavu tulina okuweerera abaana balina okulya mukafo ke baatuwa kiikanu jjajjawe ke yamulekera kiikanu kati awo nga tuyitewo bwe tutyo naye nga yaavuga eggaali n'agenda yali muzimbi agenda n'anoonya ssente naye kati abaana basembyeyo ate obulamu badde bubi nnyo kubanga ate yabadde amaze n'okugira ki n'okugwamu baaba nabaliwa abalala baasaasaana kakati oyo yafiirwa abaana kugamba eyafa yali edda ku balongo baaba longo baliwa nabo baagenda dda bali badde wadde kati ono kyalisa asembayo aine emyaka 2 mwesa kati oli asooka abalina emyaka enaka kati waliwo ndabyeko kumpeta ku ngalo yo sooka ogigyeyo eno omaze n'emyaka emeka maze n'emyaka 3 ya bufumbo ekitegeza baba gatta ye mukirizia enakulabye
parish. Myaka asatu gyomaze mufumbo n'omwami. Obwempeta. Obwempeta. Mu mbeera yonna ebaddewo y'obuvuyo n'obwavu. Obaddewo. Kati abaana kitegeeza olw'obbalabako. Balwawo okujja bagenda ne beekolera ebyabwe. Te munaye kati omwana kasitaba ng'afulumye. Olina okumulondoola. Ye yalina okujja n'amanya aga nti kati abakwadde bano beetaagako kati. Naye ate nabo bagamba nti embeera zaabwe si ki? Si nnungi. Si nnungi kubanga okusoma kwabwe tekwagenda nnyo wala. Kitegeeza bali. Yamalanga nnya gakoma. Bali mu mbeera yakweyiiya. Yakweyiiya. Nabo kubeerawo. Okujjako Charles ye yatuukako mu ye yakoma ye yatuuka ku mukaaga n'amala mukaaga. Yono Charles gwe nsanze wano? Ye yamala mukaaga. Ate era ne bikoma awo yali agenda kweyongera ku campus ate yayitira ne ku gavumenti. Nja kutuuka ku Charles awo katono. Nkyagala kwetegereza mbeera w'obeera. Wano tutudde weewa? Weewange w'ensula n'omwana wange we Charles. Wano wano wenda b'amazzi ebisooto. Ensula n'omwana wange Charles. Eno enyimba mama mwosula? Essebo njogera mazima nga ntya Katonda. Kulamu nga muwanga lya musi bwangu. Kati kambuzeemu Katonda. Nkyetegereza ku kyanjo nnengera wansi eri. Mazzi meerere ne wano kirabaga kiti kisenyu. Kiwedde kikusenyu kyonyini nnyini ekiwedde emirimu. Obunnyogovu ebiwukawuka oyikola otya? Obunnyogovu bwe bubeerawo, bubeerawo, butabeerawo. Kati ebiwukawuka anti kyeka kye nakola tolaba akatimba kano. Nasalawo nkasse wansi nsobole okulaba nti tewali kiwuka kijja kuyita wa kutuuka wa. Bw'osula. Kana katimba? Kalaba. Nkalaba. Nkalaba kano. Kiike njira ki? Nakateekako tewali kiwuka kiyinza kuyita wa kujja kutuuka. Paka kutaka eni? Era ddala katuukira ddala wansi kutaka kubanga nakajjali ku musingi gwaki gwa mpagizo. Kati enkuba bwetonnya? Bwetonnya bwe baetonnye nga tubeera bwekya nga buli amazzi wano bambi gatuula naye tegayinza kumala saawa ziwera tegayinza kumalako saawa ne gakola ki? Ne gagenda. Ne gagenda ye kati ne tunoonya ebisooto ebyo tuba tulya ki? Kugamba ebisooto ebyo bye bisinga okukosa? Bitukosa. Ine namazi genyini ekitufu kiri tituka gajiga gaba kosa bintu byendwa te kuba kati wano de kedo kwange sirize tuulira ddala nya ke era ke twakola government bya tu wakatimba tubeera bantu abagira ki abafaaye nnyo okulaba nga tubeera mu katimba wafaayo n'ofuna akatimba government ya tu wakatimba tuwa okutimba kinze n'abasukulu abantu abasembayo obukatimba sula wano ne Charles wangambye ko nti olina mamu omu ku baana ba yafa. Yali mulezi yali muwala? Muwala. Kugamba bwe yabeera eri gye yali. Kugamba ne batakwatagana bulungi. Nebba. Nebba. Kugamba bali bakwatagana okusooka. Naye ng'ate mami tafaayo. Ate nga nze njagala nnyo okulaba abaana bakola ki. Namugamba abaana balina okusoma. Naa mama kati sirina kyakukola kubanga nange nnima bulimi mmere yetukola ki? Gye balya. Gye tulya. Kati n'aleetanga abaana. Naye katugamba ebiseera ebyo nali nsobola okulunda enkoko nga nzigyamu akasente ne mpeerera abaana abo. Kati mbuuza omuwala bw'afa yakulekera abazzukulu bameka b'osula nabo? Munaana. Era bali munaana. Era yabeeranga nabo eri bwe baagiranga nti atuuse okusoma n'aleeta. Ka naye bwe yapakasanga. Nga naye aleeta? Nga naye aleeta. Wano wendaba? Wano wetunudde? Bonna we babeera? Babeera wano babeera mu nnyumba eri. Naye kwegamba sirina nnyo defense kubanga ennyumba eyo oli owerudde eri yazimba nju ye kuteeka mu bapangisa naye bwe yalabanga abaana abo bakoze kibataataagana nagamba akati abaana bano kabakole kikabadde wali wali waliwo ennyumba gye nnengera yo gy'olengera siiyo si yange neighbor kakati yayamba abaana n'ateekamu kati n'ennyumba gye twali tubeeramu yagwa n'abaana abo ne Salongo neegwa kati naye naga nedda kaabaana bano kugamba nange yali angamba okudda ate abaana bakole nga nedda wantu tuli fixed nnyo te kwegamba abaana omunaana manya abazzukulu omunaana ate Charles yali akyali muki
achi asoma ne munne omuwala kakati nenga nubaga nenga matya anti nze kaneyiye nsobola okulaba nti nonya wensobola mbere wano kati ye kati ile ne nyumba yenyini bugende mu tuwali gama nti diru wabula abana buziba bulomu gagwa wasanze ndeyi nga bete kawe mufalisho nga beba nga bucha nga bachigula nga lifuke di mwe basiba yee mu nyumba ya yo mtu omulala ya kogamba muzakisa yee ya gama nita kati gwe nogumikiriza noga kambere wano kule mpeo kambere wano eno mwana nge nchaji sinata ba mutimu ba mufu kuyamala mukaga banange si chali na sente ba byateganya kati kati nawe ebya Uganda obimanyi tiyafuna kwa sirizi kati ma nalo mumbozi muno wetolera nyo ku kigambo Charles Charles oyo alabika ye mutabani walu akuli wano ku lusegere yoyo buli kimo kigeraganya ku Charles Charles nyizo okumula bako Charles muyita nimga nimuyita naje nomula katumufune katumufune Charles ma anje ono ye Charles si Charles uliota se ke Charles je baleko Charles ma Charles nga ndaba aliko omuliro alirine byebyondo bingi nyo biava Charles oyo yali atandise sinya gagenda kusinya tu najja afuna ata akagisa tegeera kubanga ibali mu nyumba navaawo ng'omwana bafuluma akawungeezi kakati nze nesigala nga ndi bweru manya ndi mu nju kati waliwo banne bwe bajja ne baŋŋamba ne maama yajja Charles senga bali baana baasi bamanya senga Charles aka nze wa niyinga nali sikitaddeeko nnyo ki birowoozi naye oluvannyuma dekinga nga oyiseewo nga sena ate akaabiraki mwana mukulu mwana agenda ku siniya tu aba muto ogutwale mu wakati 12 kati kinakola neŋŋenda nemusanga mukafumbi nga yenna agudde bwati kaba yenna nga ayidde kisa nagira ndeta kumugemu akazi t-shirt ke yalimu nga kajja na mubiri nindeta amazina emuywa kongera kajja na mubiri okusanze manyi ngeri gye ndimu nti ndimukkiriza mpita mukama kati nkole sinalina mwana amazzi aganga ag'omukisa ago gwenajja ku kereziya nenga muiwako bwenti kyonga omubiri gwonna gwajja omuliro esebu wano wonna wajja wano wonna wajja senga ajjamu esaati eno yinza okwebuza noga nti mukama nga alina amaanyi yena yajja kugiremu esaati omulala gyamu esaati maama nyaka owe na yena yajja muliro bwato muliro n'eriiso lyako eyo kale mukama alina okukkiriza kweko maama ekyo nga kyali kigezo ky'amaanyi era omukama yangezesa nenzikiriza nti mukama gyali era nemugamba mukama sikyalina kyakkola kati kiri muki mu ngalo nkubira mukafaanani omwambula otya genda muiwako amazzi ag'omukisa nagajja ku kyaki gano gonna nga yeeko bwensika bwe nti akagoye kajja naki namuliro namubiri namubiri kati nenziruka mu nju nendeeta nga tukyasula mu nju eri nenziruka mu nju nenkwata amazzi gaye nga gali mu kipaigo kiga ag'omukisa genajja ku kereziya amazzi ago gava oyo wana maria muzeeyi mu kisenyi genagajja nenga twaa ku kyaki nenkomawo kati bwe namuyiwaako bwenti amazzi ago gonna ne gagwamu mu kicupa magaali nagenda omugyako bwenti nga omubiri gwo gukola ki gusigala kati katishati akukuko ali kukwako nga kasiridde nenziruka nemutwala mu ddwaliro bangamba nedda tekijja kusoboka era omukama
nimusaba nnyo ningende mulago kubanga nali singa sente zeruboga nga manyiti erubaga gye bajjanja binyumi ningende mulago mulago namala emyezi esatu n'ekitundu emyezi esatu n'ekitundu ng'omujjanjaba ye oluvannyuma naawona naawona kati guyedda kati adamu kubangambi yali agenda musiniyafu tu atandikira awo ennyini yadamu n'asoma yadamu kwakati awo yamala omwaka mulamba nga kyajanja akyawona biwundu nga okwegamba nga buli kati nga bwomulabe abadde atuddeko awo nga yinza okunywa amazzi agatuuka ano bwegati nga nywa kwegamba ng'obuli kiseera omuliro gwo gukola ki gudda omuli agulira bubi nnyo nga tayinza kumalako olunaku nga olunaku anywa liita kumi ne bwe twaliranga mu ddwaliro ng'olunaku anywa liita kumi emisana ekiro nga anywa liita ttaano okusobola okuweweera iye kusobola okuweweera naye kasita namala nagenda okulaba nga bigenda bikendeera nga mukama kwomanyi era ekyavaamu nenfuna obulaaza omu nangamba nali ntambula na butambuzi bwenti kugamba ye mukama alinange nali nyera ngenda ku kyaki ngendyoka enkomewo nansanga olagawa nange gendi gendi mwambazi wa sapuli olagawa ngenda ku kyaki awo natwalako nambuuza nangamba obeera timbeera nmuleeta kati omwana oyo yamusanga awo anga iyo mwana ngamba bulaza simanyi kyakunkolera ali awo yeetaaga okusoma kati naaga nja kumuweerera okuva mu siniya 1 tuuka siniya 6 nkoma awo bulaza oyo ne sisita balina sisita era ne bamuweerera okumala kuva ku siniya 1 bagamba yaddayo emabega naddambuto yaddamu butu mpaka siniya 6 yamala siniya 6 kasiniya kyakukola era nakomaawo siniya 6 agimaza gi bagimala ddi siniya 6 2 11 2 11 2 11 niyo ojja kunyongera ku ddoboozi kaakati embeera y'obulamu bwe okuva lwewajja omuliro yeetambula etya embeera tebadde nyangu bizibu byo bibadde bingi kubanga era ngeri ekiseera nenzirayo mu ddwaliro okukebera temperature y'omuliro ogwo we gutuuse ate nga buli lwenzirayo mu ddwaliro sente zisabwa ziba nyingi ogambye nti baakugamba bugambye nti omwana oba yafuna ataaka wamusanga mu ffumbiro kitegeeza asanga ayidde Charles wange gwenge yajja omuliro kiki kyejjukira ekyaliwo mukadde ako kanonaba gwa mu kyoto nasinnagwa mu kyoto twakola emirimu emisana gyonna ne giggwa then netutuuka olweggulo nga tulinze kimu kyokka kulya kyaggulo nakwebaka so kati ku lw'obukoowu kuba twali tusiibye tukola nnyo tulima tukola tutya ati ku lw'obukoowu obungi nze nenneebakako mu ntebe eyeffumbiro no ey'omunju yes ati mukwebaka mu ntebe nali nina otulo tuyitirivu nnyo n'obukoowu then kati ebyaddirira saakolaki tewamanya saabimanya naye nga nagenda okudda engulu omuliro ogwo maama baagenda okuzuula nti ngudde muliro nga n'obudde bugenderedde wakati baali tebasobola kugalawo nju nti ffenna twebase ng'ate waliwo asigadde ebweru twegabo tebaafaayo yes oba mundi munda naye baamala kulaba nga ffenna munju bonna munju mwebali nga toliwo nenze nga siriiwo naye kati era ba omaama abuuza Charles ye yaliudda nti tebamanyi naye kale kasita era ajja kudda kati katonda ye byakola wakati mu kugwa mu kyoto ekyo era olunaku olwo nze nali nfumbye naye twali olwedde ebyokufumba byawedde dda nga n'emmere yayingiziddwa kati nze nasituka nentambula neŋŋenda mu ffumbiro jesi kubeerako ku muliro kwota kati nengeera obukoowu bukyali buki ga wavaayo n'ogenda oyote bino byetoto ekiraho akawungeezi byomukyalo omaze ofumbako musaze omwote olusumba temwagana kunaaba kaakati bwe namaliriza
ati nenzijukira nti noku nabasinna kolachi olabi kati nenzira ye mabega ne maliriza okunaba kati mukunaba ne neba kamuntebe nenga cheninda chimuku lya mmere kugenda mbuliri kati mukweba kamuntebe sama nyabyaddirira era nazali awo weneba kila zali sawa nya then nagendo okudde ngulunga zili sawa nga mwenda kumi ezekiro nga ndi muddiro banji yeka amazzi ate nabano bagenda okukizuula nga kiri leeti nnyo mu kyoto munnamala mu ebbanga lyali ddene nnyo naye kati ye Katonda yakozesa amaloboozi g'okukaaba oggajja mu nze kwegamba ng'alinga asindika information eri bano waliwo obuzibu obuguddewo so kati omu ku bannange n'adduka n'amugamba maama kyali saali mufumbira akaaba ti abadde wano mufumbiro mu ddiiro ng'akola ki nga yeebase kati ate kiki nti ali eri akaaba so kati nali mu t-shirt eyo bwe nagwa muliro zino ezaaka ne zitonnya bwe ziti yayakanga bwasi ate nga kiri ekinsuddemu bwe kinvulunga mu manda g'omuliro ate that time enkuzaali mpitirivu ze twakozesanga ati amanda gaali mayitirivu nnyo so nenkolaki ne omuliro ogwo kati t-shirt buli lwe yajjanga ekwatira kuki ku mubiri kati nga tekisoboka oba ne bw'oyiwako amazzi nti ogiggyeko okuggyako okugibambulula ati wansi kati buli lwe baagibambula ng'ejja n'eddiba buli lwe baagibambula so that's why nti ekintu ekyo kyankuba mu muliro saidi y'omutwe eya feesi n'omugongo n'omukono guno era gye tweyongera maaso nti nagenda okuzuula ng'ate na guno omukono gumenyekeddemu mushoto yeah nga gumenyese kati engeri gye nevulunga ng'ennyo nagwo ne gumenyeka obulumi obwali awo bwali buyitirivu nnyo ebbanga lyomaze liwamala ng'oli mu ddwaliro obulumi bwalinga nga butya obulumi bwali bungi nnyo naye munnange ekyo bwe mba nkitunulidde nga nze kiringa nti ekintu ky'olaba nti nga bw'olaba ennyonyi ng'eyitawo oba tolina kyagikolera olina kugirindayo n'etambula n'egenda so n'okola ebibyo so kati obulumi obwo nali nsaba kimu Katonda nze kumponya oba oli awo ebirala binaaba bikole omaze okujjanjabiwowonye maama ngambyeko nti wafuna omukisa abasasodoti ne bakuwa babulaza ne bakuwa omukisa n'ogenda n'osoma olipootinga omulundi gw'ogusobola kusomera abaana bakutunuulira bati abaana bantunuuliranga era tebasobola buteewuunya era n'abasomesa baatyanga nnyo era n'abalala engeri nti effekiti yatuuka ne ku mutwe n'abasomesa nga babuuza nayo n'anaakwata ebintu by'asoma ekirungi era kye neebaliza Katonda oyo ali waggulu nti obwongo yabundekera okuba nti nsobola okujjukira ebintu byonna ebibaddewo nti omuliro era n'ebiseera ebyo wenagendera ku ssomero omuliro gwali era gukyali mubisi n'okutuusa kati era gutera ne guttuka anaake kakati maama okweddoboozi olire wansi obulamu bw'omwana ono kati gw'obu tusinga fena tumanya okuva lwe yajiryajja omuliro okutuuka olwaleero oyinza bunnyonnyola kiki ekyatuukawo kikyogaa nti mutuufu kino ne kino kyakyuka mu bulamu bwe kyakyuka kwegamba kati eddoboozi kyo ku lwalyo lyakolaki lyasigala weriri naye nga kugamba lyakolako kukolaki kuwanvuwanga si bwe yali ayogera bato ng'ayogera nnyonnyo enjogera ye era nga bannaye bobalinga boogera nga nange era bwolaba nkolaki kati yalinnya yalinnya ekirala ayinza okubeera nekugamba obanga mubadde nga munyumya ku hisitole obanga anaku nagamba bifuddeyo nga nnaku nga satu biyiseeko oluusi nakolaki ate ekyo kyazze kitya
kwegamba naye nga ate ruvanywa bobango kijeyo nnyo akitegeera nti kyakoze eki kwegamba omujo gwamukosamu ko kubongo sika kasa kubanga senga gwamukosa nnyo ku bwongo gwamukosa nnyo ku bwongo tiyali tudde mukaga najiitira ku government yayitira ku government nga ino okuyongera okusoma naye munanga yo ntira nga bomanye bya Uganda bwebiri ebizibuzibu narasobola kusimatuka naye tasobola kufuna chance kati mutabani wono singa teyajja muliro ng'omuzadde olowooza singa ali mu mbeera akyobudde bu kati senga era ali bulungi kuba ye omukwano gwali mungi nnyo wamaani ogamba nti okugyako omuliro omuli okumwokya kyakyusa emikisa gye n'ebigendera mu bulamu bwe bigendera mu bulamu bwe olw'obulamu bwe bwe butyo kati si bwe butyo kuba kati nze ne bwaba atambudde n'agamba nti agenda obanga mu tawuni ng'eyo mweraliikanga nti kati nooyo oba n'atambula ati ate muwawa n'abyerabira naye erira akukola ki okumunanga maama nfudde bwenti nkoze ntambudde bwenti ndibwentindibwenti tenti nga te dakituufu kyagendedda kikoze ki ate akikoze ate n'okifuna n'akikulaga buti akoze ki kyakikoze kale nabwagenda mweyo munnankani ate agendeeyo ku gospel n'ayimba ennyimba ze zifuluma bwe ziba zifulumye nakawulirako alubamu ng'emu eyali afulumyeko naye nga asikola ki asobola okuyimba nekwegamba amakanisa ago gamuyita anglikani negamuyita n'agenda n'akolaki n'ayimba ne bamuwaayo akasente ke naye nga bwe bityo omukama nze bweki kwegamba ekigezo kiyangezesa yalaba nti kamugezese ndabe naye nga nange sasumatuka ku kuye kubanga nakimanya nti teri kijja nga tekirina nsonga ate nga yita kitegedde okay eyo enjogera yakukkiriza nnyo ekitegeeza maama oli mukkiriza ddala ogenze n'ogamba nti kati ebimu ku bizibu ki bimusinga okuyitamu ku lw'okuba nti gamba n'ogamba nti omuliro ogwo gwamukosa bwekira bwe kiti abako ne kino kimusumbuwa okuva lwe yajja omuliro biki ku bulamu bwe ebikukoseza n'ogamba nti mutuufu kino kigenda ne kimusumbuwa ekimu ku kyo kwegamba kati Charles ne bwabanga azze kusaba mulimu ngo bayinza tebamuwa mulimu naye nga ate sa ekintu ateeka okugira ki omulimu ogwo ateeka ogukola kati ne bwaba azze naagamba nti azze ku TV n'agamba nti olulimuga nti yalabika ajja kutuuka ajja kukola naye nga tekikyamu tekikola ki tekiyinza kubeerawo Charles wange nfunda mmeka maama ina kyakonyeeko nti bakuboola nfunda mmeka z'oboleddwa ku mirimu egy'enjawulo enfunda zo ziwera era ebiseera ebisinga nsanze ekizibu ekyo eri abantu n'ebitundu ebimu kati nze ku lwange nganze nali nnina ekirooto eky'okukola ku TV, radio oba n'okusoma amateeka naye kati ngezeeyo mu bantu ab'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo okusaba emirimu egyo ne ginnyimibwa naye nga oli ye bw'aba ndaba alaba nti tewali kiramu kisobola kola ki yes kati maama alina n'ekyakugambye eky'ennyimba zino zentera okuyiiya n'ennyimba era biseera ebisinga ennyimba zo nnungi nnyo teziba na buzibu naye kati otuuka mu like nga mu church n'ogenda okuyimba kati oli bwakutunuulira ati aha oyo byagenda okuyimba tebikola ki tebitegeerekeka naye nga waliwo eyamugambye eri eno omuvubuka alina ennyimba ennungi ennyo ezinyuma okuyimba naye mutuleetera atuyimbireko mu saaviisi muno kati nga bw'otuukayo oli n'agamba sha oyo gwe yabadde atugamba ekyokulala nti ennyimba zino nazo era zibadde zijjanga zitubeezaawo ngaffe nze ne maama wange na ng'ogyeko kyennyimba oli muyimbi ogenda kunyimbira mulinamu kati ng'ogyeko amateeka n'amawulire kuba tonda bakubisoma bimalayo wakoma mu sinya 6 mirimu emirala gino egyalejjalejja n'ogamba nti
nasaba ko muri mu company mwete ne bagunyina ne nsaba ko kolewa ne bampisa amwa abantu balozo liki balozo tutegera bulungi eh bwechi cho bwechi li era basinga bagenda okukizuula nga mpozi ngo omuntu oyo mubadde ko nnyo nembeera ko naye nenjogera naye okumala ebbanga yes era abasinga bagenda ne baga naye nno munne omukusooka twali tetumanyi nti oba ova ebigambo bwe biti tyoba osobola okunyumya ebintu bwe biti okay. Yes ezo ezimu ku effects mulambo zowulira effects zo zikyali mpitirivu okuba nti kale kyemiri mu kitegedde gwe ngaomuvubuka wakati kumiaka jo binji nyobi obo ya gala binji vio experience inga yongiro mbulile if okubango mbujo guwa kuocha yes sir mutufu nayo kumutimo inacho mancho gani mutufu mbujo kuno guwa njocha nyekwa ni kukunde meseza chino ni chino ni chino kakati omoni rogo nze guwa nemesa echiso kanti omosawo yangano kuvera musano omonji Ero musano ogwo bwe ngubeera mu nga muyitivu ntandika owulira nga eno temperature erinnya ate eno n'obwongo nga butandika okukola ki yes ekyokulala nti okusitula ebintu ebizito nabyo baabiŋŋaana kuba guno omukono gwa breaking ate guno gwo gwayitiramu ddala omuliro gwennyini tegukyasobola kukola kati baali baŋŋamba nti nina okufuna kwegamba nga I want to end mukola temperature eri cool nga temuli mu bugumu atenga si bintu bya kusitula kuleta bukoo eri mubiri yes kati ebisanga bugumu bukati omusana nga guno gwe tuli mu kubanda bano gwaka kikutwalira banga ki okubuguma n'ogamba tufukati kikyasobola okugubeera kinza okutwala eddakiika nga ttaano ate nyingi nnyo muda kikatano zokka muguno omusana guno gwennyini yes kitegeeza obulamu tosobeera mu musana kituufu nnyo kati effect y'omuliro eno tukitegeteganya mbeera mu musana olina kudulotera okuddayo mu ddwaliro noga nti nzizeeko mu ddwaliro nzirayo mu ddwaliro naye obuzibu obubeerawo nti oluusi mba nnina okuddayo naye nga ssente ze nnina okusasulayo teziriwo kati bagamba nga okuddangayo mu ddwaliro dinadi buli lwe mpulira temperature ng'erinnye mba nnina okuddayo naye kati akasente oluusi ntambulako mu bantu ne nsabaasabako ku bantu ki bw'ogenda osaba oluusi oba bensanze ne munne nina obuzibu bwe buti ku street ne bwekuba ku kyalo kuno anti kyentegeeza ekyo sobola oluusi ntera okutambula era waliwo maama wange ono lwe yanga naye abantu abo bo tebaakoweko ekyo kinkomyawo ne we natandikira secondary ti brother gwakugambye ye yali agambye kuweerera kati obuzibu nagenda ne mbusanga mu requirements zemba nina okutwala mu kusomero kati era jesi nafunanga muntu n'agula rota trimu y'empapula omulala n'agula ebitabo omulala peeni waliwo ne we namala taamu nnamba nga tewali bikozesebwa naye ng'ate nnina okugenda kati era we natuuka eyo baana bannange ne baga ekitabo ekyo nze kankuweeyo kimu naawe kankuweeyo kimu kati obulamu bwo buzze bukaluba n'okutuusa essaawa sente nga mmeka mu ddwaliro nga oyagala ogenda bakebere mu ddwaliro buli kugendayo beetaaga emitwalo asatu kuba kuliko ne testing y'omusaayi ebintu bingi okumanya kati omuliro gutuuseewa ebintu bwe biti kati mu mwaka nga 2019 oyo bakeberamu emirundi emeka kyali emirundi ndooza kyali emirundi nga 16 nga buli mulundi owaye ekyasatu yes ate waliwo ne lwe bampitanga kuba nafuna essimu y'omusawo nenjogera naye munnange embeera nga mpulira mbi nti nakugamba oko ojje nga embeera eyo etandiikiriza naye tewajja ne mugamba munne essente ze zitakolaki kati abasawo bakugamba nti buli lwogaa ne bakebera waliwo essuubi nti ebyo ebikusumbwa binaawona oba kigenda kubeera olubeerera obulambu bwonna
ekintu ekyo kyo esubi mu kusooka bangamba tiriinza okubeerawo. Ne waliwo omulundi gwe bagenda ne bakebera ne bagamba omuliro guno tulina okusaba ennyo guleme kutuuka ku mutima. Lwe lunaku olwasooka maama lwakugambye lwe nakwata liita 5 y'amazzi n'enkola ki? Egamba nga mpulira hiiti nnene nnyo mu mubiri. Abasawo bakugamba mulina okusaba ennyo omuliro guleme kutuuka ku mutima. Bwegulituuka ku mutima kyekigenda obbaawo. Kati awo omutima buli yangamba bwe gunafuwa nti gukola ki omusaayi guno okudduka. Guddukira ku mukumu. Kituufu. Ate bwe gudduka gudduka ne hiiti y'omuliro ogwo. Kitegeeza kuba kusasana buli wamu. Kati ekyo okukikonteininga bakikonteininga naki? Ate munne engeri bo nga gye bali basawo. Era bo baba beetaaga ssente ne babagamba nti kati kino kiyina okukolebwa na kino na kino. Naye kati era nga bw'okimanyi nti y'omusawo ye ebiseera ebisinga era eggwanga nga bw'olimanyi lyo liwulira olulimi lwaki lwa ssente. Kati mbuuza waliwo nga yabakeberwa nga 16 bwe ngasega ssembwe bukadde nga 4 n'ezigwamu. Guno omulundi bakakebera omulundi mmeka guno omwaka twakagenda emyezi 6. Guno omwaka nakagendayo emirundi gibadde 5. Kakade kamu n'ekitundu. Sente ezo zonna nga zivaawa. Kakati sente ezo nga bwe nkugambye nti nateranga okuyimba luli nga amasinzizo tebannaba kugaggala. Kati nze engeri gye ndi kompoza ndi muwandiisi wa nnyimba ate ndi muyimbi kati nateranga okyaliranga amakanisa g'abalokole. Naye nga era mu kukyalayo ne kye bawa era si kyekiri awo nti naye kiina wekikutadde. Yes, ba kati mba nnina okujja maama wafunyeko okulya maama kati ki ekiriwo kati jjukira nti sinnaba kuba nti oba ndi muyimbi w'amaanyi nnyo nina abamanaginga abakola ki kati nga akasente ate sente ze njogerako bosi bo nga kyaki tetoola nti tukuwadde sente bwe ziti naye in between the performance esente ze bakuwa ng'oli mu kuyimba zezo zennyini z'okola ki kati kojja n'oterekako n'olisaako ne maama n'ogendako ne mudwala ongambye oli muyimbi oyinza okumpa mu akapeera ne mpulirizaamu nkisobola. Kampemu sobola okuyimba oluyimba lwe nawandiika luyitibwa Katonda talimba. Lwabumpa oluyimba lugenda bwe luti Katonda talimba lulibo olwo nannyimusa nange kangume nguminkirize Mukama kali tuse biro alimpa obuwanguzi. Waliwo engule Mukama jana mpanange talimba byonna ebisuubizo Mukama byatusuubiza Mukama talimba kano mugumba buli omu yamwesambanga nga mujja weepeni n'amanyi nti era talizaala naye yakaba nnyo ng'ayita Katonda Katonda okuddamu essaala yazaala nnabbi kati ataddewo emmeeza mu maaso g'ababannoonya ani ayinza okukolimira Katonda gwe yawadde omukisa tokaba toyomba balikomawo gy'oli naawe kana akaseera nze kennina nange Mukama asobola Katonda talimba lulibo olwo nannyimusa nange kangume nguminkirize Mukama kali tuse biro alimpa obuwanguzi. Alikuwa obuwanguzi ddala kituufu. Mugana wange ng'oyimba. Kitiibwa kya Katonda. Oyo mulenzi Charles Wanga agezaako kuba ng'atunuulira obulamu bw'ayitamu obutali bwangu ne maama we. Ntera obagamba bakyampiyoni bange nti baba beetaaga kitono obulamu bwabwe okukyuka.
si kinene nnyo newankubadde nsitegwa ku demandinga naye oluusi baabeetaaga bakitama mubalabye betuzenga tukyusiza obulamu ng'akatono okwotodde kulaba ng'enfisi ku z'olinawo kekamukyusiriza obulamu Smile nyini ne muzeeka ku bulamu bw'abantu famire ne kyangu era tubuulira obulamu bweyitamu nendoza mbala bulamu bwewawangalira mwe babeera mu butuufu toyinza beerawo naye embeera ye bataddewo ono obulamu bwe bwonna bwaki okola omuddo gwa mwokya ku 0750 1488 86 ne 0788 9495 mulishitisagawa mwoyita tubanga tutuusa obulamu bw'abannayuganda bano ne babako kye bafuna obulamu bwe ne bukyuka twongera obebaza mwenna abako kye batukolera kakati emboozi esinga nga ezenjiwulira musooke mumbuulire wangambe n'abazukulu 8 abo ne mbateeka ku mutwe olinawo mutabani naawe ne Saalongo njagala ontemeremu olunaku lwammwe bwe lutandika okuva ku makya mpaka ebuziba njagala kumanya bwe buzuuka saawa emu ozuukira ku ki gwe n'abazukulu saawa emu bweweera tutandika essaala eyo neggwa kati awo buli omu naaba nti kati nze nina obukeeka bwange bwenduka bwe butyo bwe nkaluka ne nkateeka awo ne nfunamu ki akasente akasente obukeeka oluka bumeka mu wiiki sebo omukeeka okumalako omwezi omukeeka gumu okumalako omwezi ng'okola ensandaggo oluka okola ensandaggo osona osandaga ti byonna process mwezi mulamba gwe mukeeka gumu ogenda okugumala nga wakwasa nemeka mutwalo oluusi ena ekinene nnyo naye nga giri ku esatu source of income gy'olina kati mwojja akasente oluka omukeeka gumu buli mwezi ndoza munnayuganda owulira omukeeka gumu jajja gwaluka buli mwezi n'agufuna emitolo ng'ena ku esatu kitundu kinene nnyo kwalina okuliisa abaana abazzukulu 8 ne mutabani we naye ne Saalongo bantu 11 kakati n'oluka ku mikeeka gyo kati akacyayi kenjagala otuukako ko kanyobwa saameka kacyayi ako bwe mba kugamba wabaawo oluusi omuzira kisalo lwe baba bakuwaddeyo okubunga ng'obwo ne bafumba obuugi ne munywa obuugi obwo saawa zalweggula akawungeezi ne mukagoya kaki bwe mmala okunywa obuugi bwammwe nga bwe buli kyekyemisana kati kyayi yandibadde nga kyayi oba obuugi munywa wakati wa saawa 6:05 7 kubanga kati awo boolina okukulaba nti akamu kali ak'ekyeggulo kajja kuba busawa nga 2 obiikiriza obudde n'obuugi n'obunywa ku saawa 7 then nosikawo 7:06 kati awo omanya nti no akati awo esaawa 5 zijja kubanga zikola ddi zikola ku saawa 2 na zino 5 ziba zikola okuva ku saawa 2 naawe ziba zagaseewo nemulinda saawa nga 2 awo akawunga ako kemugenda okulya ekyeggulo kabaako nvaki ebiseera ebisinga oluusi bwe tuba tufunye akyansi ne nfuna ekijanjaalo nakiteekako oba tokifunye mukama yamanya obulamu bw'ensi eno kuba kati nze njagala nnyo okulaba senga nfuna obuyambi nefuna enkoko ezo era zakola nnyo kubanga zigenda nti ku baana abasembayo zakolera nnyo yatuukawo katona awo owaddo kyansomeramu bwe musiiba ntegedde nti munywa buugi emisana banywa buugi bannange n'okubirira ne zira saawa nga 2 ne muli ekyeggulo akawunga oluusi bijanjaba biba bibiri ebyo byenjogerako akawunga osooka kafuna buli kanaku oba ali olwebukya nga tokalina oba olwebukya nga tekaliwo kati wemba temufunye kakulya omuzira kisanga teyaleese era mukama yetalekulira era oba okyaliawo oli nakuleetaye ettaano nagamba jajja w'abaana jajja mukyala kiro nomugamba nti sirina nagenda nakuwa ettaano oba oluusi 2 gwega nolaba nti olina okuyita mu nsi olunaku olwo nezibazize oluusi oli najja nagamba nti no nti nkuleeteddeyo akasawo kakawunga kano kakiro 10 gamba nobeera kwako noba nti olina okulaba otambuze wiiki yonna enamba nga olina okulaba nti ogira ki ate n'oli aze naye nagamba nti kugamba noyita mu mbeera kati ku kyakawunga kofumba eba kiro nga mmeka ezimulya
tisite kwa kugamba okuyita mu bimpi mpya te kwa kubye mu kitundu kugamba olina okulaba nti ofisa muli akubeerawo aha insebe ojibike aha bali akati munenge bonokuta kati osubide kukola ki kuba kati nze ngabwe mbadde kugamba enkoko ezo zoze zawerira abana kati nzakazi werere n'abazuku kati mbuuza wenja bibuze byange bisembayo tudde ku nsonga y'enkoko kiregeze ekizibu kye kisoboka tewali mmere tewali bannayuganda bannaffe abo mbadde nsaba obabuulire ensonga y'ekyokulya kikulu nnyo ekyo njagalo kibeesabire bannayuganda abantu balungi nnyo beesiga baze bayamba abantu ab'enjawulo nkakasa bajja kutolera ku kyokulya tukifune ekyokulya bannange nikyeyanziza bannayuganda bannange buli anakinfunira kyonna mbenga nga tufuna ekyokulya kyenyinza okuliisa abaana bali bamulekwa n'omwana wange nange ne Ssaalongo. Ssaalongo musajja mukadde talina kyayinza kweyinza kati talina era kati mbadde njaga bamuyite mumulabeko bwafaanana tugenda mulaba bannayuganda bano abazzukulu munaana ne jjajja n'omutabani ne Ssaalongo tusooke tubafunira ekyokulya ekyo basooke bakifune akawunga ngaako michere n'ebirala byemutera okuwa abantu baffe mubimanyi mubayambe bafune ku kyebalya omanyi kasitoba ng'okukuse ebirawo birowoozaako si kyo jjajja kyekyo kasita ofuna kuulya ebira bijja luvannyuma sukaali yo omaze ebbanga singa tomunywa era okugyako ng'oli amuleeteddeko naga nti Ssaalongo sukaali yo olwise kubanga erinnya kati ate lisinga okuvuga erya Ssaalongo livuga naye ate erya jjajja mukyala lye lisinga okuvuga nsaba obusabi munnayuganda w'oli tubafunire ekyokulya nga bweri enkula bafune ku kyebalya bw'olya n'okukuta osobola okulooza ekiddako kati jjajja olina obadde olumiriza nnyo enkoko jjajja omaze ebbanga ki ng'olunda enkoko n'enkoko nazirundanga nga nkyaweerera abaana gamba bano bana tebali ku nkoko ezo naye abaana bali abaasooka walundanga nkoko nga nunda enkoko nga nunda ez'amagi nga nunda ez'ennyama kwigamba nga nfuba okulaba nti ez'ennyama eno zikola ku ki ku byawaka ez'amagi nga nfuba okulaba nti ziteeka okukola ki kuweerera abaana nga ne taata w'abaana bwakola ki kati mbuuza ku experience gy'olina obusobozi obulina bulunda enkoko mmeka nze ne bwe zibeera bitaano nzisobole zirunda kasita nfuna ekiyumba kati kuba kati ekiyumba kyagwawo kati andika ekiyumba kyagwawo kiregeza bya bbeeyi okubitandika naye tekiba kya bbeeyi ebyo ebigambibwa nti ebiyumba biba bya bbeeyi byebali ebyabali abanini naye ekiyumba kati ng'ekyo ekyange ekyo bwe mba manye ne njiwamu ettaka lyange ne nkuba bulungi nnyo kugamba ne ndikkatira bwenti ne ndikoona ne njamanya nti kaakati likaze tiye ne ndeeta kugamba oba engeri y'olufuufu ne nduteekako ne nteekako obukuta nemba n'obutiba nga ndeeta enkoko zange kati nga mmanya nti kaakati kansala akatundu kano bwe kati nkole buluda kati olukamala okukawusala olukola buluda wano nzijja wano ntabuti wano nga zikola ki kasita nfune emmere kati eri eddagala yo nsobola okukola ki bwe mba nga mbadde nga mzize ly eddagala ly'enkoko siri ezibu ennyo kuba kati ne bw'oba olina omutwalo osobola ogenda n'ogulayo ki omukebe gw'eddagala n'okola ki n'oleeta ate nga nze era sayita ku musawo nti oba omusawo jyangu nga emmere enkokonakyekolera kati mbuuze ekiyumba kino ekiri wano ngenda kiyitamu kirabe kikyo kyange osokitetenkanya ekiyumba ekyo kijjamu enkoko nga mmeka ekiyumba ekyo bureyira ez'ennyama mujyamu enkoko bibiri enkoko bibiri ez'ennyama zijyamu kiregeza lwosobola kwongeramu ndala enkoko z'ennyama ezo bw'oba ogula enkoko emu ento eri ku sente nga mmeka kati lulinako manzi ogigula nga ziri ku singa 15 naye kaakati nawulira nti enkoko yennyini ennungi ey'ennyama etekutawaanyi eri ku 13 akaana mbu wasemba okumanya byowulira kati ennaku zino kawanudde kali ku 13 nga 3 obusobozi bw'olaba ng'ekiyumba kyo kijjamu enkoko nga 2 kijyamu gy'emitwalo nga giijo then ebigenderako ebibokisi mwe ziriira oba obutiba drinka amazzi go nnina
Niyenge kutiba drinka. Nemeli. Nemeli. Kati mele ngoko bibiri. Sistani kana mele ya sente mekeso zimili zao. Noga mbutufu mele ino kilo weziti. Iso loku wezi ngoko bibiri paka lwenzi tuunda. Ato nyeza ziba lija kuisera vini. Yee. Kumaa kati vitu vigenda vili inya. Mwinzo gama te niko enanga nyesawo zijja kuba 15. Ngate ugendo kujimaliriza. Ngeko 15 zise. Atenga tena tezinda tena to kwa kukola ki. Kuba nti zifuluma. Okay. Kiyo. Kwiga majaja muna Uganda muna form 7. Ekyo kulya nga amazo chikufunira. Singa akutolera yenkoko. Na Amerika azo. Obulambo busoro kubanga buchuka. Bisobolo kuchuka. Oyino kukiriza okuntu singa ofuna enkoko. Ntikiriza. Kubanga enkoko ezo zankolera kunyo kubaana. Zankolera nyo kubaana. Kubanga olaba nti omwana okugamba nti okujjako ono bonna bakoma senior 4. Abayitawo bonna bwe bati. Bakola senior 4. Muna Uganda jajja agambye. Singa afuna ye enkoko. Atugambe bibiri. Zijja mu kiyumba. Nezo nezo sodo mufunira we zitandikirwako. Zikyo sobola mu kicho. Beta chemba gamba nti akatona ako. Kacho sobla mbuo mtu. Jajyo nalikaba mtu muendaba mwetololi lako. Abadala. Yomibu nabane ya abadabilida. Auli langi nkoke zo. Nkoko bibidi. Wezi 200. Zichu sobla mbuwe. Owato chisema jajabuka. Owo chisema sobla mbuwe haba nabu. Naba kula chi? Benina. Balabilida. Nolocho muna Uganda championi wange. Nkusaba wame muna Uganda emirida mjajja. Agame jajja. Nseko konzi muyiri deo. Enkoko bibiri zoka wezi tizasaba. Obate ziweze na ye chategeza. Nezo nevyo kulia. Afune obula mwe butandikira. Obo chisobula mwajaja. No wabazukurube. Mutabani. Wanji. Gwe wangambi. Ntibia kugano kubeda mmosana. Yes sir. Kati olibeda wonga tuena mulimu. Kwange bintu bije Kampala jisinga jya mmosana. Naye era waliwo ejisobola okolebwa. Osobola kukola mulimu ki? Bannayuganda balungi basobola okuyirawo omulimu ogusookerwako. Singa mba nfunye sente, oba oli muzira kisanga ayagadde, nsobola okubeera mu kiyumba ky'amanda ne ngatunda, oba nga oba bizinensi y'emmere kati ng'amatooke n'ebintu ebirala. So tuba tusobola okuteekawo shedi, shedi eyo eba esobola okutuyambako. Ate nga singa biba bigenze bulungi nti oba oli awo nange nsobola okuba nti ndya ku business eyo. Gwe kizibu kyo obusobozi weebuli. Owulira nga bw'ofuna ekiyumba ky'amanda oba n'emmere ekimu ku byo. N'ebintu ebirala ebyetaagisa bikyaliwo bingi kubanga mama alina kyatakugambye kuba kati wamubuuzi nawulidde nti wamubuuzizzaako ku ky'amazzi okwanjala wano. Kati engoye enkadde zino z'olaba nzaalawo ne neebaka. So kati tetulina mifaliso ti oba twebaka kuno naye amazzi nno gajjulira ddala ne kati oluusi era twanguyirwa nnyo kati nze mba nnina okukwata engoye zino ze nteekawo. Nakasuka kenebika n'endyoka nkola ki mbiwanika eri kumulabba waggulu ati emifaliso tewali bulangiti tewali ebintu bingi ate nga osula zinengoye zenda bana. Yes kogwa. Yes jaja yagwa side zeri. Ana wikirifo jja kujja tulage ko wano ku bintu bino na yayi na changambi ko kinga bafuka singako agambi asobola okutunda amanda ngomulimu gaso tandikirako kigeza amanda ugaso okumu promoting agenda agamu yamba ne bafisa oke balya nalabiri abatobe ne mama we sina kiji ndo kongera okuchusa obulambo no kudukanya career music jalina. Amanda siga bay nyo kuchemanya muna katundu muno abakamu matumwe bali bayitirivu nyo. Amanda siga bay no zensawo za amanda naku zine judo bulungi eri mitwalo ba munana wezi tyo munana mwenda kati okubibalansinga siku zimu. Kitegeza ne wafunye nsawo za manda nga 10. Atandikirako obulamu. Manda nga nsawo za manda nga 10 bibati ne kashedi. Sibe guli? Bwe guli. Akashedi kabiyo ebichumba kya madamu kimayi bwe kibeera. No kukizimba okukira okinga. Ba munange tomanye era. Abagasitula bangi. Akasente olado nga sikanji.
akasobola okukyusa obulamu bwabwe. Maama mangu ono singa afuna ekimba kyamanda kwatandikira obulamu. N'ekirala kyangoyi ezambalibwa. Tolina yadde? Tewali. Byonna bitugambye, engoye tewali, ebyokulya tewali, tujja kukwatako bye tusobodde, ebyo ebisoboka ebisookerwako jajja. Munayuganda byensaba ebira binajja oluvannyuma. Naye ekisookerwako mbegeredde kikinoonye, bafune ekyokulya, bafuneyo ka bizinesi akasookerwako. Mubadde nga mujambataasa abantu bange bemaletera, mukoze omulimu gw'amaanyi, mwesize omulimu gwa Mukama ekitiibwa. Jajja katulageko ku kiyumba, waasuubira okuteeka enkoko ze. Tulabe namwe mulabeko, mmanyi ba champion gye muli ku 0750 1488 16 osobola okubako kyotukolera. Tweyanziza. Nyumba tonki kakasanga enkoko ebibiri. Breeder. Zijamu. Okay. Okujjako ez'amagi. Ze zitajyamu bibiri. Kubanga ze ez'amagi olina okujjako ki? Ebibiikiro. Kigamba nolaba nti tezisobola kukola ki? Tezisobola kujyamu. Naye nga ze ezo breeder. Kuba kati wano bwenti bwe mba nsaze wano bwenti wano. Wano bwenti. Okay. Nkola ki? Bruda. Wano bwenti mba nkola bruda. Okay. Kati bwe njijja wano mba njizaawa. Wano nsimula busumuzi ne zidda eno ne zitandika okukola ki? Kati ekizibu sirina mabaati. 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 Kuba gamba nti ngalaba tegaliwo. Tegaliwo. Kati gino emiti waliwo eyagigula ayagala yegemba yagitereka naaga nti ginterekere. Nga giteeka omwo sobole okukola ki? Binyamiti sijijo? Sijange. Wano waani jajja we tuli? Wano wange wano nakugambye nti jajja wa Ssaalongo yamuwaawo. Kana akapoloti eh? Kana akapoloti bwe kati. Kijegeza. Na wali ennyumba we yali yagwa na wano we wati. Tewali aiza. Tugamba okuyita wano we wati. Tewali aiza kutataganya ngu kule docho okulerawo. Tewali. Kati kicho adonyo nyo nanti osoba okuteeka we ttaka? Bwana kati bwe mba ndeese ettaka ne ndiyiwa bwenti ne lijja likwata wano bwe liti. Kati amazzi ago gatataganya nkuku. Kubanga kati wano gajja ne gakuba bwe gati ne gajja ne gatataganya ki? Nkuku era kati wano sisobola kuteekawo nkuku. Wadde ekintu kyonna tosobola. Kuba olina sooka n'okitindirira. Naku kiteeka kuteekako ettaka. Nkiteekamu ettaka wali mba kasita nfuna amabaati mba ngateekako. Kitegeeza ekiyumba kyetaaga mabaati miti kukitindirira. Naye nga kati gugano gugano gano gwekyasobola okukola ki? Okugira ng'okyakisimba bw'oti n'osobola okukola ki? Okuba nti osobola okukola kugaba okola emirundi gyo ng'esatu kuba olina okukiddaabiriza ate n'ekirala bw'oba oba ng'okozi olaba nti ovaayo oba olina okulaba nti olongoosa wokola ki? Wusula. Oba olina okulongoosa wusula. Gwaliwo n'obeerawo kakati. Wano we tuli? Kyekiyumba jajja kyagambye kyasobola okwa accessinga wawe. Kiyumba kikye, kino kye mulaba, asaba Munnayuganda gy'oli okimulongoserezeeko. Tuteekemu enkoko nga bibiri, agambye zijjamu. Bwe mpulidde ku njogera jajja experience weri, business agiruddemu agitegeera, agamba nti waba agifunye, asobola okuba ng'afuna kyaliisa abazzukulu, omunana b'alina. Ssaalongo omukadde w'emyaka 92 n'omutabani. Obulamu ne bukyuka naye nga tebaddamu kusibirira buugi, naye nga bafuna ku kyokulya, naye nga tebaddamu kuwulira ku ssaawa, naye nga tebaddamu kusula mazzi nga bwe mulabye side zeri yonna. Osanga enkoko ezo zonna zize banaasobola okwegulira emifaliso, okwegulira engoye n'okukola ebirala. Wano tulinga bagenda omuwa eddobo ayigo abe nga yeevubira. Naye nga kyonna kisoboka ku Munnayuganda munnaffe gye musinziira, tubamanyi, mbamanyi era mbeesiga mu gukoza omulimu era bangi mbakoledde okuva mu nsi ez'enjawulo: Denmark, German, USA, Middle East, mu Africa mwenyini mwenna Bannayuganda gye muli musobodde okuba nga mubaawo. Tuyanza nnyo jajja wangambye oli mukatuliki, nsabirayo essaala emu era ogisabira abantu bangaabo. Nyala pati n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Amen. Ayi Mukama Katonda ffe omulungi, twebaza ekirabo eky'obulamu ky'otuwa era twebaza byonna by'otukolera mu nsi muno. Twebaza obukuumi bwonna bw'otuteekako nga okuuma abantu bo awatali kuddirira. Maama Bikira Maria omulungi, nkwebaza gwe mukubagiza abanaku, nkubagiza nga bw'oli omukubagiza abanaku. Gwe mubeezi
jukira Maria nyabo kwe kwa sanga dala sirina kubusa busa nga gwe wenyini gwe mama wabo nakuba gwe tolina muzukulu olina baana buli avaayo mwana we mama bikira Maria tunkire eri omwana Yesu antu ankolere ekyenjawulo onteekeko obukuumi nga bonteekako obukuumi bonteeka mu kiremba kyo mama bikira Maria buli seera lwe mba nkukowodde okola kye mba nsabye mama bikira Maria nkwesiga era nkwesigira ddala era mama bikira Maria nsabire eri omwana Yesu nsabire obuyambi bino byonna byonna bye ŋŋenda nnoonya mama bikira Maria obinkolereko ebyo byonna mbisabye nga neebaza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, oli wa mukisa mbakazi bonna, ne Yesu omwana w'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyo na Katonda, tusabire ffe aboonoonyi. Kaakano ne mu kaseera okufa kwa famira, kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe obwakabaka bwo bujje. By'oyagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu, tweerera emmere yaffe ya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa naye tokolema obubi, amina, kitiibwa kibe ekya paatiri. N'ekya mwana n'ekya mwoyo mutuukirivu nga bikyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe amiina amabika maali yanyabu nkwesize nti ddala guno omulimu gw'ojja ogukola kubanga nze sirina mulala gwe nneesiga okujjako gwe maama bikira Maria omanyi bwe nnina abazzukulu bamulekwa bali awo bangi ne taata abaana takyasobola mukadde ati bikira Maria gw'oliwo gw'olina okukola byonna ebyonna mbisabye nga biyita mu Yesu Kristo Mukama waffe amiina mu nnya lya paati n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amiina amiina esaala eyo jjajja gyatuweereze bale nnungi ddala era nga mbasaba mwenna ku 0750 14 98 16 ne 0780 88 975 795 tunoonyeko tutuuse obuyambi buno eri bannayuganda bannaffe bonna bemusobodde okuyamba tweyongere beebaza mukoze omulimu gw'amaanyi era nnyongera nnyo okubeebaza nenyongera okubasaba obulamu bwabwe tuyinza obutabumalayo bonna naye bye tusobodde okukwatako tubaleka bakyuse nze Baso Emmanuel tukola mpola mpola muli muti obulamu tutyo bugenda bugonda jjajja amannya go bakuyitaani Paulo Kyeswa Ssaalongo abazzukulu bali batya abazzukulu we bali wano baabo bonna n'abalala bali ludda muyombo bagenze ku luzzi kakati jjajja bannayuganda bannaffe bano mbadde nsaba katono babuulireko embeera gy'oyitamu n'ebiwandiise bakuyambeko embeera gye nnimu ye jjajja ndi mugonvu ye jjajja ate era eyali anzijanjaba wuyo emirimu gye gyayimirira kale sikyajjanjabibwa muno mwonna ndi mumenyefu muno ndi mugonvu nnyo n'enjala naye eri okwo akamere tewali akamere tewali abafu ono ye jjajja jjajja mwami Ssaalongo gw'abadde ayogerako mwami Paulo Kyeswa jjajja gola mulabirira abazzukulu abo bonna ffe tubalabirira obuzibu wano kuffe obuzibu omusinza okusanga mu kubazzukulu abo wabyakulya ebyokulya ne school fees n'ebyokwambala bwe bityo jjajja jjajja munnayuganda musabe ky'omusaba bakuyambe kiwandiraze batandikireko okukutaasa batandikirako okuntaasa yenjala ndi bubi nnyo wano n'ekyokubiri obulwadde nina ekimenyomenyo mu mubiri gwange kyekikuluma mu mubiri omwe kiganye anti ondaba era bwe neebuseredde gamba muno mugonvu mukuje jjajja mwebale kumagana bangai mwakamala myaka 3 mubufumbo kale jjajja katulabe bannayuganda bano manyi bajja kuyamba bakufunira ekyokulya jjajja Ssaalongo mumulaba embeera abakaddiye aweddeyo bannayuganda tugeze okweyimirira abantu bano ng'enkola bweri jjajja ensonga yemujulidde ebyokulya tewali mbafunire ekyokulya tutandikire awo ebisigadde era mpeze emyaka 9 mugumu emyaka gye yajogedde myaka 9 mugumu mujulidde emyaka awangadde mulambutufu awangadde
kale kale kubazukulwa tebo embera bwe bali batubabuze ko nabo banange muri mutya e mujye bale amanyaga mwe bani bakuyitani yogera mu kumanyi nawe mubiro Joseph Morgan ate gwe nani namatovu sala ate gwe gwani naiga sise ate nachi muri Joanita ate gwe yekwese Naluvega Susan ikalabe bano mwe bazukuru bajaja buzibu kiba musingo kufura kulya chawe chiri acha kulya chachitero nache chwa chachitero kubula kubanga ne mereje batu ya government ya gwa utugula hafu binane tujigabana tena okusula tuli banji temwina wa kusula mugula hafu je mugabana Nene tuli eyo. Bakusani. Nachi muri Joanita. Kati abantu bafo basaba kibano. Badde nsaba. Batuwe mmere tumara. Awo kusula. Nokutusa si nokugenda kusomera ne tusoma nga tetumisinga nnaku. Nga tetumisinga waka yenna. Okay. Aha gwe. Lati we kweka nyo. Wangambye gwani? Naluvega Susan. Naluvega, awe kagosinge futi wa. Nokola gwakwekweka wekwese. Bana bano, siba sanyufu nyo. Ne bwankubado balaba nti tebalina buzibu. Naye ensonga ya mujulide. Bo enaku ya besingo baruma kastabali. Abana bano satwa funde ekyo kulya bannange. Kasaba nali ebira bijja kujja oluvannyuma. Kicho kyo. Wanyo de kacha kuva kumacha. Tonda bakunywa. Abantu. Okay, kale. Bana yogana abantu beyimirire tubafunire yawo kire kyo kulya bana abato bo basoke bakifune tulabe bira lepidako ku 0550 14 88 16 nze waso Emmanuel nga buli jobo eri enkola yaffe neyanziza nnyo be musobodde okuyamba ne bana abana tukole kyo kulya